omukyala Rose Okumu olw'obuweereza obw'enjawulo ate mu ngeri y'enjawulo njagala kutwala omukisa guno okwebaza Katonda olw'abantu bonna abakuŋŋaana okuyita ku mukutu guno ogwa Ugama, ate era twagala kumwebaza Katonda olw'ebyo ebirungi by'akolera n'ebyo byasobola okubatuusaako. Essaala zaffe ziri wamu nammwe kubanga tumanyi obuvunaanyizibwa bwe mwetikka, ate n'okugumiikiriza okumisinga ennyo ewaka okusobola okulabika ng'ate mubeezaawo programs nnyingi omuli eza Mukama, ez'amaka ne projects endala ze mwetuusaako. Tulina okukkiriza nti amaanyi ga Katonda weegali, malamu, gakola era gatambulira mu ffe. Twagala okusasirako abo abafunye okusoomoozebwa kw'enjawulo, naye ate twagala kwebaza Katonda mu ngeri y'enjawulo olw'abo abatuuse ku buwanguzi obw'enjawulo. Ng'enteekateeka bw'eri nti buli Friday esembayo mu mwezi wabeerawo okusaba n'okusiiba. Njagala kubeebaza okukirowoozaako nti mazima kigwanidde ffe okubeerako mu kisenge awamu ne Mukama. Okubeera mu kisenge kiyinzika okuba nga tosobodde kufuna mukisa gubeera mu kifo kimu, nga n'okutambula otambula, naye okweggalira ne Mukama kwe kukkiriza nti essaawa zino oziwaddeyo mu kuyita mu kusoomoozebwa okungi ne mu programs ennyingi ezikutte, naye n'okkiriza nti akadde kano nja kukawaayo okuwuliriza ekigambo kya Katonda, okusaba n'okwewonga olw'omwezi omupya gwe tuba tugenda okuyingira. Puroguramu eno nnungi mazima era twagala kusaba Katonda eveemu ebibala bingi nnyo nnyo nnyini ddala. Twagala kuleeta okulamusa okuva eno ewammwe e Uganda. Twebaza Katonda mu ngeri y'enjawulo kubanga atukolera ebikulu era naffe atukuuma. Mu kaseera kano ke tulimu e Uganda ke kaseera ka camp meetings. Era nze nno mu kubaweereza nga nsinziira mu meeting y'e Kasana Luweero Omukama gye yantuma omwaka guno ng'omwogezi omukulu. Naye nga bwe muwulidde amawulire ag'enjawulo agali eno ewaffe, wiiki eno yennyini Mukama yatuwadde Ssaabalabirizi omuggya era nga ye Musumba Kajoba Samwiri. Twagala kwebaza Katonda olw'obuweereza bwe era twebaza Katonda n'olwa Dr. Maka gwe tukakasa obulungi nti mwali naye okuyita ate mu camp meeting eyammwe mu kaseera kwebaza olw'ebirungi byonna bye mukola. Njagala kubeebaza olw'ekkanisa y'Ennyimba olwa Bombo District olw'okufaayo n'okufuba okunoonyanga amawulire agafudde eno n'okutusabira. Mwakitegeerako nti ekkanisa yafuna omutawaana oluvannyuma lw'okutandika okuzimba, omuntu omu bwe yakireyiminga ettaka eryo n'akakasa nti lirye. Kitutte kati emyaka mingi, abooluganda baggwamu amaanyi, bangi baavaawo, abalala ne banoonya ekkanisa endala mwe basabira. Naye gye buvuddeko awo mbadde nga ngezaako okuwa Maama Rose Okumu amawulire ate era nga naye bw'atuwabula n'okwebuuza okw'ekika ekyowaggulu ku bulabirizi. Ne tubako enzikiriziganya ze twatuukako n'abantu abo era omusango ne tugujja mu kkooti naye ne tugabana akafaako era ekifo ekiriwo kitukkiriza nti naffe kitumala kati okugenda maaso n'okuzimba ekkanisa ya Katonda nga tetuzzeemu kuneneŋŋana na kwesika bitoki. Era ye puroguramu ettako kati yakuddamu kusendawo buto okutandika kati okuzimba, era omulamuzi yamaze okuteekako sitampu ku kukkiriziganya kwaffe tusobole okuba nga tugenda mu maaso n'okuzimba awatukuvu wa Katonda. Tuyinza okunyumyako naye n'ewammwe gye tubakuumira, naye njagala kubasaba olwokubadde nga akaseera katono ate tugende mu kusaba n'oluvannyuma tusabe Katonda ayogere gye tuli. Katonda Kitaffe omwagalwa, otukoze bulungi nnyo, oli Katonda mulungi afaayo nnyo eri obulamu bwaffe. Bingi n'ebyo ffe bye tutateekako ssiira ng'abaana b'abantu, Mukama obiraba, obimanya era obitegeera. Taata waffe ataggwaawo, mu kaseera kano nga tuzze era nga tukuŋŋaanye okukunoonya, okukusaba amaanyi ag'enjawulo
okwatula ensonga zaffe zirabika okubanga mu maanyi ag'obuntu tezisoboka. Tusaba mu maanyi ag'obwa Katonda Mukama otukolemu omulimu ogw'enjawulo era tulabe nga waliwo enkyukakyuka. Ekigambo mu Matayo 19:26 otugamba nti eri abantu kituufu tekiyinzika, naye eri Katonda buli kimu kiyinzika. Mu maanyi ago nno Mukama n'okukkiriza mutujjire okusaba nti ensonga zaffe zonna ze twatula kaakano buli muntu ssekinnoomu neyo gy'ali ng'azatula nti eno ensonga ABCD Mukama kino ne kino ky'oba oteekako omukono gwo ogw'ekisa. Tusaba Mukama ensonga ezo zikoleko eri abaana baabwe, eri ezzadde lyabwe, eri abantu baabwe abatali nabo nga bo bali mu mawanga mu kutetenkanya kino na kiri. Mukama kubaviireyo ng'enjuba ey'enkya obaakire era ng'omusana gw'obutuukirivu. Ebintu byabwe ebitaliiko akuuma newankubadde alabirirako obeera omulabirizi omukulu. Mukama gw'obyerowooza okuteekawo obukuumi bwo oleme okubaawo asaalimba newankubadde ayonoona. Ekisa n'okwagala kabyongera otunyweza mu kimu kino ekyokwagalana, okusabiragana, okunywezegana mu nsi eno ekambuwadde era etabuse ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ssebo ne bannyabo twagala kwebaza Katonda. Amiina nnyo. Twagala kwebaza Katonda atuwadde omukisa. Twagamba nti omulamwa gw'obubaka bwaffe tujja kuyita Minority Report nga twava mu kubala essuula eri ey'e13 olunyiriri olwa30. Tujja kukwatawo nnyo mu biseera ebijja mu maaso awo, naye olunyiriri olwo kandusome ate nsooke ngende ku nsonga ey'eddakiika entono zino ze tulina. Ekitabo ky'okubala essuula ya 13 munansonyiwa obulago engeri gye tuli mu camp meeting bulabika si bulungi nnyo naye tujja kumalako. Essuula ya13 olunyiriri lwa 30 lugamba Kalebu n'asirisa abantu mu maaso ga Musa n'abagamba nti twambuke mangu ago tugirye kubanga tuyinziza ddala okugiwangula. Musa Mukama yamwogerera mu ssuula ya13 n'amugamba nti tuma abasajja abakessi bagende balabe ensi y'e Kanani bagyetegereze balabe bweri, lwakubadde ng'oluusi tulwawo okutegeera ekiruubirirwa kya Katonda n'ekigendererwa kye mu pulogulaamu z'aleeta eri omwana w'omuntu. Naye Mukama bw'ayogera okuva ku ntandikwa n'akkiriza nti omwana we agenda egindi, aba alina pulogulaamu ey'okumuyisaawo. Newankubadde okusomozebwa kuyinza okubaayo, mukyajjukira bulungi bw'onaasoma eri mu Makko essuula ey'okuna, Yesu Kristo yagamba abayigirizwa be nti tuwunguke tusale tugende emitala w'eri. Mu kaseera ako bwe baali bagenda ku lyato omuyaga ne gukuba ne batya nnyo, naye ekigambo ekyasookera ddala yali yabakonfaminze dda nti tugenda kusala tuwunguke tugende eri. Naye tebaategeera bigambo binani yali abyogedde. Mukama yagamba Musa nti abasajja bagende balabe ensi, ekitegeeza nti Mukama olwo nno yali amaze okuteekako approval nti ensi gy'abatwala bagenda kugirya, bagenda kuwangula. Naye waliwo ekyaliwo era ekyo tujja kukiraba mu session yaffe egenda okuddako, biki ebyaliwo era ki kye tuteekeddwa okukola ng'abaana b'abantu singa tuba nga tukkiriza nti olugendo lwe twakwata Mukama yalukulembera ddala n'atuwa omukisa n'okututuusayo n'atutuusayo, kiki kye tuteekeddwa okukola weewaawo nga tusisinkanye okusoomooza. Naye mu kaseera kano ate njagala kutandikira eno walako eyo tujja kutuukayo oluvannyuma. Mu kitabo kino eky'Abassekabaka ekyokubiri essuula ey'omukaaga erimu ebigambo ate ebikulu ennyo ddala bye njagala okutandika nabyo. Bassekabaka ekyokubiri essuula ey'omukaaga njagala kutandika n'olunyiriri olw'omunaana. Bayibuli egamba kabaka w'e Busuuli n'alwana ne Isirayiri n'ateesa n'abaddu be n'ayogera nti egindi eriba olusiisira lwange. Naye omusajja wa Katonda n'atumira kabaka wa Isirayiri ng'ayogera nti weekuume oleme okuyita egindi kubanga Abasuuli gye baserengese. Kabaka wa Isirayiri n'atuma mu kifo ekyo omusajja wa Katonda kyamubuulidde ng'amulabula, n'awonera eyo omulundi si gumu so si ebiri
awo omutima gwa kabaka w'e Busuuli ne gweraliikirira nnyo olw'ekigambo ekyo, n'ayita abaddu be n'abagamba nti temuntegeeze bw'ali ku ffe ali ku lwa kabaka wa Isirayiri? Omu ku baddu be n'ayogera nti nedda mukama wange, ayi kabaka, naye Erisa nnabbi ali mu Isirayiri y'abuulira kabaka wa Isirayiri ebigambo by'oyogera mu nju yo gy'osulamu. Olutalo wano lwali lunyinyitidde. Omusajja ayitibwa Sun Tzu yawandiika ekitabo kikozesebwa nnyo olwali mu bizinesi nnyo mu bantu abagala okubeera abakulembeze abalungi, bakiyita The Art of War. Era ekitabo ekyo njagala kukirekomendinga. Ofunayo omukisa ogukifuna obanga wali okisomyemu okakasa kyayogerako. Omusajja ono agamba Sun Tzu nti bw'obanga omanyi mulabewo nga naawe weetegeera bulungi, osobola okuwangula mu ntalo 100 zonna n'ozimalako ng'oziwangudde ziteekebwa mu maaso go. Kyava agamba nti naye ate bw'obanga weetegeera naye ng'omulabewo tomutegeera, osobola ku ntalo 100 okuwangulako 50 ne bakuwangula. N'ayongera bw'obanga omanyi mulabewo nga gwe teweetegeera, sitiiri osobola okuwangula mu ntalo 10 entala 50. Naye bw'oba teweetegeera nga n'omulabewo tomutegeera, agamba nti your fate is destruction, entuuko y'okusaanyizibwawo. Kitegeeza nti information n'okutegeera status yo mu lutalo weeri kigambo kikulu nnyo. Era abasajja bano mu nsi mu kufuga ne mu bukulembeze, information bagamba nti information is power. Bw'obanga olina amaanyi ag'empuliziganya ag'okumanya, amaanyi ag'amawulire, obeera gwafuga. Era amawulire bagakuuma butiribiri okusobola okulabika nga tegagenda mu balabe. Amawulire bafuba nnyo okulaba nga be basooka okugafuna bwe gaba nga gabakuba, basobole okulaba butya bwe bayinza okuba nga bagawumbawumba galeme okuleeta omutawaana. Bwe nagenda mu disitulikiti eno y'eBombo, olw'okubadde nga Bombo yeri Barracks enkulu eya Uganda, mu Bombo Barracks mulimu abakristaayo, abasajja abasirikale ate abeesigwa eri Mukama. Nagendayo okubalambulangako nga nyingira mu Barracks n'okubasabira, nga ngenda nambula ow'oluganda gundi, naye nga n'abo abatali bakristaayo bwe baba beetaaza omukisa gw'okubasabira nga mu Barracks. Nyina gye nagenda nze tegedde eyo, omusajja omusirikale kyava mbuuza, waawe yali tayambadde uniform, n'ambuuza wano otuuseewo otya? Ne mugamba nti empise mu kkubo eryo ly'olengera. N'angamba okakasa oyise nti awo wempise? Ntuukayo mu biseera bya kyamisana ssaawa nga 7 awo, ndowooza ng'abasirikale abamu bagenze kulya. N'angamba oyise ludda wa? Nenziramu ne mugamba nti mpise mu kkubo eryo. N'angamba gwani? Mpoze nze Magembe, nze omulimu gwange, nze musumba w'Abasevenisi okwetooloola nzija nga nnoonya Abasevenisi bange muno okubasabira n'abo abatali. Era naawe ssebo ndi mwetefutefu okusabira singa oba ng'oyagadde. N'angamba kunsabira, ogenda kunsabira naye sooka weesabire nnyo osobole okuva mu kifo kino, kubanga ekifo kino ky'ozzeemu teri muntu akkirizibwa, n'abasirikale bennyini tebakiyingiramu. Ne ngamba eyanja esiiridde. Barracks akambe n'abasirikale bennyini ekifo mwogenze tebayingira. Omusajja n'angamba nti ng'onsabira ko naali agadde okunsabira, naye sooka onoonye bw'ofuluma wano onansabira omukisa ng'otuuse, naye weesabire nnyo ofulume nga teri akulabye. Nenzira emabega n'enfuluma mu kifo ekyo kye yaŋŋamba nti fulumamu. Ne bwe mbanga nakafuluma, omukadde w'ekkanisa munnamagye kwe kusiŋŋaana n'ambuuza, musumba ova ludda weeyo? Ne mugamba nze mbadde nnoonya abantu bakusabira mu Barracks, kubanga nawaayo ennaku zino 3 kusabira ba mu Barracks. Musumba onzise. Omusajja munnamagye ate ye kyeyava akwata ku mutwe n'angamba onzise ova ludda wa? Ne mugamba nti nveeyo bakusabira, kubanga ab'okusabira be bandeete ne Bombo. N'angamba onzise. Tiwali wakubuuziza wa gy'ova? Kiki eyo? Ng'omusajja adunda naye atya? N'angamba eyo kyekifo eky'amawulire. Weewuunye ekifo eky'amawulire mu Barracks
kikuumibwa okusinga ekifo awaterekebwa emmundu, ekifo ky'amawulire, nti awo amawulire we gasengekebwa, awo information yonna okuva mu nsi ez'enjawulo n'okuva mu Uganda awo weetandikira. Abasajja ababeereyo babeera ne fayiro, ono atambula atwala eno fayiro, ono atambula agireete no ku mmeeza eno, information n'ekuŋŋaana. Omukulembeze w'eggwanga buli ku makya nga tannaba kufuluma mu State House basooka ne bamutegeeza nti Erasha bino bye biriyo, e Bungereza bino bye biriyo, abaawugama bali bwe bati, waliyo e Uganda biri bwe biti, nti ate ekiri e Kasese ettaka lyabumbulukuse, ne bamusomera status ey'amawulire agafa mu nsi yonna, agenda okufuluma ng'ali informed, ekitegeeza nti information is power. Tosobola kubeera mu kifo kya bukulembeze nga tolina information. Ate nno obukulembeze bwa njawulo, waliwo obukulembeze kabubeere obwaffe obw'amaka information, kabubeere obwa business information. Kyova olaba tosobola kurunninga business n'ebeera successful nga tokeepinga records, nga tomanyi mawulire, tomanyi bifaayo. Oteekeddwa okuba ng'omanyi buli ekifa mu bintu. Ate nga ne Bayibuli etuwa ekyokulabirako ekirungi, olaba abantu manyanga ebigazo n'embuzi zo bwe ziri, otherwise zigenda kufa ziggwewo. Naye kabaka ono w'e Busuuli ekyamutabula kwe kubanga information y'ekika ekyowaggulu ennyo, first class information ekwatagana n'obukuumi bw'eggwanga lye n'abalabe be, nga information eyo erikinga, omulabe we n'agitegeera nga naba kubaako kyakola. Era oyo nga kabaka wa Isirayiri, ekintu yeerabira nti yali atabadde eggwanga eri abantu abatya Katonda. Era mu ggwanga eri abantu abatya Katonda, Katonda yali yalonda omuddu we, omuweereza we Erisa, ng'oyo Erisa buli ekiteesebwa akitegeera. Kyova olaba kabaka ayita ng'ennumbwe eziwera naye nga zigwa butaka, nga takwasa kabaka wa Isirayiri, ayita abajja be ababuuza, temuntegeeze ani oyo ali mu ffe naye ng'obubaka bwaffe yabwalabe baffe. Olwokuba ne information is power. Omusajja omu ku baali awo omugezigezi n'alaga obuvunaanyizibwa nti tuufu asaanidde okutuula okumpi ne kabaka. Kyava mugamba nti nedda kabaka mukama wange si omufu, wabula Erisa omusajja wa Katonda atuula mu Dosani eky'e mu Isirayiri kisenge ng'olina mukyalawo abitegeera. Ndowooza wava enkola eza CCTV cameras. Katonda information yonna agifuna. Yagamba Amos taliko kyalikola okuggyako ng'asosolera abannabbi ng'akakasa tewaliiwo kikwekeddwa kumanya kwa Katonda, tewaliiwo okumanya okugenda ebuziba okusukka okutegeera kwa Katonda, okutegeera tamanyi ebikisibwa amaaso gaffe, ebikisibwa amatu gaffe, ebikisibwa okulowooza ffe ng'abaana b'abantu, Katonda waffe abimanyi era mweteefuteefu okubibikkulirawo. Abawaddeyo gy'ali, abaleese emitima emyanjulukufu gy'ali, okubafukirira omukisa, okubawa ekyetaagisa okusobola okuwangula ensi eno. Mukama afaayo, alina buli ekyetaagisa okusobola okuba ng'atuddamu mu kusaba kwaffe, mu kufuba kwaffe eri abaana baffe gye babeera, bye bakola, abasajja, abakyala, ebitategerekeka ebiri mu bizinensi ze tukola n'ezo ze tuddukanya gye tutali, era oba oliawo nga Mukama akutebudde newankubadde ng'oli ku mawanga naye ng'ebintu byo otegeera ebifaayo n'olyoka otegeera nti Katonda wa Isirayiri teyeebaka era tabongoota, abimanyi, abitegeere, teri kisukumye kutegeera kwe. Yabibikkulira ng'Erisa, Erisa n'abigamba kabaka wa Isirayiri. Kakati owa Busuuli bw'ategeera ekizibu kino kyagamba mundagirire waali ntume bamuleete, n'asindika amagaali, n'asindika abasirikale, abasirikale bajja basiisira okwetooloola ono omuddu wa Katonda waali ayitibwa Erisa. Yakusoma olunyiriri olw'12 olw'13 n'ayogera nti mugende mulabe gy'ali, ntume mukime.
ne bamubuulira nti laba ali mu Dosani. Awo n'atumayo embalaasi n'amagaali n'eggye lingi ne bajja ekiro ne bazingiza ekibuga nga banoonya omusajja ki alina information gy'afuna nga omusajja kabaka agamba I just want to understand omusajja ono akozesa magezi ky'okufuna information ekisiddwa tetuteesa kubanga mu kaseera ko ne tekinologi yali mutono. Oba oli tugambe nti tekinologi nga kulina nti abantu bakamera n'ebiringanga ebyo manye olwo mu nkiiko ze tutuulamu abantu batega kamera ne barekodinga. Kyekiva kibeera nti kyamagezi y'omuntu wa Katonda ne saamize tukola olwaleero mu nkiiko tukola oba lukiiko lwa Zoom oba tusinkanye mu kisenge ky'omunda okubeera ng'ebigambo byo byonna bibeera calculated ng'omanyi nti buli kigambo ekikufulumamu kikutuuza kuleetera obuzibu. Kyekiva kibeera nti olwaleero tulabuka abaffe bangi bafunye okusomozebwa kungi kubanga balowooza nti boogera ne bannaabwe naye ng'abantu be boogera nabo baba recordinga. Kale information yo neekozesebwa okubanga ekukuba n'okusuulira ddala. Olowooza oyogera na muntu so gw'oyogera naye nkwezenge gw'oyogera naye musege ogusikula okuyitira ddala munda ayagala kusaanyaawo omubi amukozesa asobole okusaanyaawo okumenyaamenya n'okuzikiriza ebyo by'ozimbidde ebbanga ddene. Olwekyo twegendereze nnyo information kubanga olumu oyogera n'abantu ng'olowooza oyogera n'abantu. Kabaka ono yali mutuufu okulumirirwa ng'agamba nti omusajja ono asala magezi ki embanga nebyenteesa mu kisenge abitegeera njagala kumufuna oyo mumundeetere. Teyagamba mugende mumutte yagamba mumuki mumuleete gyendi kuba kati maze oyo ati oyo bwe mukwatako njagala mmanye amagezi gano agajjawa akola bino ebikulu. Kaakati ensonga enkulu bannange eri bano Bayibuli yegamba mu Lunyolo 14 tulimba Ssekabaka ekyokubiri essula ey'omukaaga. Awo n'atumayo embalaasi n'amagaali n'eggye lingi olwayo twaliganya atuma amamba zikyuka ne bajja ekiro ne bazikiza ekibuga. Gye nayagadde tusooke tutegere nga tuyingira okusaba n'okusiiba kuno tunafuna amaanyi. Olunyolo 15 luno kye kikulu lugamba awo omuddu w'omusajja wa Katonda. Saaza ku kigambo ekigamba omuddu w'omusajja wa Katonda. Omusajja wa Katonda katuwa enjawulo wakati w'omuddu w'omusajja wa Katonda n'omusajja wa Katonda. Erisa ye musajja wa Katonda naye omusajja wa Katonda alinayo naye omuddu we gwabeera naye. Nti awo omuddu w'omusajja wa Katonda bwe yagolokoka enkya n'afula n'embalaasi zingiza ekibuga omuddu we namugamba nti tusaze mukama wange tunaakola tutya. Omusajja bwe yafuluma wabweru n'alaba amagaali n'alaba embala n'alaba abasirikale abatagambika n'agamba kutuwedde. Erisa ono gwe basanze mu nnyumba bulijjo ng'abuulira ebyama kabaka tugambira nti omuganga teyeeganga. Ati nno wano bisobye kubanga wano walabika we bagambira nti omuganga teyeeganga. Erisa bulijjo abbira ekyama ku kabaka naye ye bamukwatiriza mu nnyumba nga mwali kyekyasoba. Kambazze basome bannyaba amawulire amalungi gali Erisa okuddamu ali kutegeeza nti amanyi buli ekigenda mu maaso. Kyeyava n'amugamba nti tutya kubanga abali naffe bajja okusinga abali nabo. Amiina. Erisa agamba totya kubanga abali bangi okusinga abali nabo. Erisa yalabulanga ebya Katonda ebiringa byaba eby'omukadde yeeganga agaba obwavu ng'ali mu mbuga ezikukula ye munaku gagga ye ng'ali mu mbeera mbi. Si bwe kiri ku bya Katonda. Katonda ayagala abantu be abayimu obubaka bwe obuzzaamu essuubi okubanga abantu basuubi nabo okubanga abantu basuubi. Era Katonda ebyesi byakutulabya nabo ebya Katonda byakulaba ng'omulimu gwe gusooka kutambulira mu bulamu bwaffe fe abagenda okutwala essuubi awala tubeere entabiro y'essuubi nga naffe ddala tulina essuubi.
amaanyi gano asooka agaweffe. Erisa wakati mu bizibu yatya, yali amanyi ekigenda mu maaso. Omukyala muwandiisi wa bitabo si ye Ellen G. White, nedda, naye ali mu Amerika basinga ku muli, yali w'amaanyi nnyo omuwandiisi w'ebitabo ayitibwa Helen Keller. Osobola okusomako ku bitabo bye. Bamubuuza nnyonnyola enjawulo wakati wa sight ne vision. Yagamba nti ekintu ekisinga obubi, the only thing that is worse than being blind is having sight without a vision. Yagamba nti ekintu ekisinga obubi kubanga otalaba, kubanga omuntu asobola okukanula n'atunula bw'ati n'atasobola. Omusajja ono yafuluma wabweru, yalaba amagye ate nga ddala bulokozi bwe. Erisa awulira mu lunyiriro lw'17 n'agamba mukama wange gayiridde omuzula amaaso ge alabe. Ani alaba abasirikale? Ye muddu w'omusajja wa Katonda. Yalaba abasirikale n'ate Erisa omusirikale nti alabe. Ekitegeeza nti waliwo enjawulo wakati kuba ng'olaba ebintu nga biri n'okulaba ebintu nga bwe biteekeddwa okubeera. There is a difference between sight and vision. Sight is the ability to see things, but vision is seeing things the way they should be and the way they are in the real sense. Awo obeera olabira ddala ebintu nga bwe biri nga bwe biteekeddwa okubeera. Kyava n'agamba nti alina obusobozi obulaba challenges, naye wakati mu challenges tasobola kulaba opportunities. Katonda azibula amaaso nti kuno okusoomozebwa okutujjidde kulimu emikisa gy'ataba. Bwe yazibuka amaaso nti laba amagye amalala ag'enjawulo n'amagaali akumbiru nga galina okulwa obulokozi bwabwe. Kiraba Musumba tolikiriya bulungi nga bw'obadde mabega oba otereeremu katono. Kubanga network naye simanyi oba eteredde kati. Ndowooza weeteredde. Kankyuseemuko ku kifo we mbadde ntaddemu providinga internet. Kansubire kati nteredde kati bamaama ne bataata. Ssebo gendera awo tuwulire Musumba. Erisa olunyiriri luno lutujjirayo enjawulo wakati wa sight ne vision. Omuddu we yali asobola okulaba, yalina sight, eraba okusoomozebwa kwali kuboolekedde. Kubanga ekituufu amagye gaali gabalumbye naye yali talina busobozi bulaba kubeerawo kwa Katonda. Njagala kubuuza ekibuuzo, are you a man of God? You can put a woman or a servant of the man of God. Omutawaana gwe twolekedde bassebo ne bannyabo gwegulirwa. Lwaki okusaba kwaffe kuzibu? Lwaki buli kiseera tubeera tuli mu zinsanze zitusanze? Okuba nga abantu abasinga ku mulembe guno eddiini yaabwe yakubeera baddu ab'abasajja ba Katonda, baddu ab'abakazi ba Katonda, nga bo bennyini beetuukira mu mpya za Katonda, nga bo bennyini tebayingira mu watukuvu wa Katonda okusobola okuba nga nabo bakkiriza eddoboozi eryalangirira nti kiwedde, eryayuzaamu ejjigi lya yeekaalu wakati ffenna ne tuba nga tusobola okutuuka eri Mukama. Tebamanyi maanyi agali kusaba, balowooza buli kiseera balina kunsabirako, bo bennyini tebannaba kukola nkolagana nnungi na Katonda. Abantu abasinga bakyali mu buddu, tebasobola kuwuliza okuva eri Katonda, tebasobola kumusisinkana okwogera naye, tebasobola kukwana Katonda okubeera mukwano gwabwe, okubeera kitaabwe ddala abazaala. Baddu buddu. Omuddu asobola okulaba okusoomoozebwa naye tasobola kulaba opportunities eziri mu kusoomoozebwa. Kyova olaba omuyaga bwe guyita abantu batya nnyo, naye ate waliwo abalengera emikisa egy'enjawulo mu muyaga.
omusana bwe gwaka abantu baffe batya nnyo ne waliwo abalaba omukisa mu musana nga gwase nti kati obutunda n'amazzi agannyogoga bikola. Enkuba bwejja waliwo abatya ne waliwo abakizuula nti ke kaseera ak'okusiga ke kaseera ak'okubeera mu nnimiro. Kyentegeeza mu buli sizoni oba nnungi oba mbi, Katonda ateekawo obuddukiro, Katonda ateekawo emikisa gye gy'ayagala tutunule nti okusoomoozebwa kuno kw'oyitamu oba oliawo kwoleese okuyita mu kusaba kuno n'okusiiba, Katonda alina by'ataddewo oluusi okutuyigiriza. Katonda alina experience gy'ayagala tufune. Katonda ayagala okutubangula naffe tusobole okuba nga tulaba, otandike okuba nga ebintu tokyabitunuulira butunuulizi naye ng'obirengerera wala mu ngeri y'enjawulo. Njagala okubayita mu kusaba kuno n'okusiiba okw'ennaku zino ezitegekeddwa, tubeere nga ddala tujja mu mpya za Katonda awatali kutya, kubanga kitaffe yalangirira Yokaana 19:3 nti kiwedde. Ate amaanyi weegali. The power of God is present. Yokaana agamba nti namulaba nengwa wansi nembanga afudde, nankwatako nangamba laba nali nfudde naye kati ndi mulamu, yenze Alpha ne Omega, olubereberye era ow'enkomerero. Nali nfudde naye ndi mulamu, n'ebisumuluzo eby'okufa n'amagombe mbirina, ebisumuluzo ebiggulawo obulamu bwaffe, ebisumuluzo ebituta okuva mu njegere mwe tusibiddwa, ebisumuluzo ebiggulawo obulamu bwaffe okuva mu kweraliikirira mwe tusibiddwa, ebisumuluzo ebiggulawo essanyu, agamba abirina okutuggulirawo singa tushifutinga ne tuva mu kubeera obubeezi abaddu ne tukkiriza kye yatuwa ekirabo ekisinga obunene. Agamba mukyali baddu kubanga mbayita baana kaakano, temukyali baddu mbayita baana. Era amaanyi weegali okuyita mu nnaku zino nga tusaba n'okusiiba. Kkiriza nti amaanyi ga Katonda weegali. Gula amaaso mu kusoomoozebwa okwo kw'oyitamu olengere opportunities endala. Buuza Katonda, Mukama, bino biruubirira ki? Bino nga biyise ekyosinga kimaze okuyita, mikisa ki egiri wano? Nteekateeka okuyita mu kusoomoozebwa kuno nsobole okubeera omuwanguzi n'okukirawo, kubanga ku bwa Yesu Kristo bassebo ne bannyabo tuwangudde n'okukirawo. Pawulo abuuza mu Balumi essula y'omunana 3:5 kiki ekiyinza okutwawukanya n'okwagala kwa Katonda okwenkaniddeawo? Kulaba nnaku, kuba bwomu, kusula njala, kuba bwereere? Kyava abyogera byonna n'afundikira ng'agamba ti naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo. Kubanga obanga buwanvu, obanga kukka wansi, obanga bugazi obwenkanawa, oba bamalayika, oba masitaani genkanawa, mu ebyo byonna tewali kinaatuyinzanga, mu byonna tuwangudde n'okukirawo. We are more than conquerors. Byonna ebifaanana bwe bityo tuli bawanguzi n'okukirawo. Mu kusoozebwa, mu ntiisa, mu nzikiza, mu muyaga, mu bizibu, mu kukeŋŋentererwa okw'emitima, mu kumenyebwa okw'ebirowoozo, mu kweraliikirira okujja ne kutuula ku bwongo bwaffe ne tuba nga tetukyalina kye tuyinza kulengera. Awamu n'ebyo byonna Mukama ateekawo obuddukiro. Awamu n'ebyo byonna Mukama ateekawo essuubi. Mukama ayagala okutuzibula amaaso tulengere ddala tukakase nga waali, tuleme okutya, tuleme okuterebuka, kubanga akutte enkasi Yesu waffe bassebo ne bannyabo. Agolomola. He is still in control. He is still able. Never put a full stop where God has put a comma. Waliwo Katonda lwasirisamu obusirisa naye nga tekinnaba kuggwa. Olw'ekyo towanika. Nsaba okuyita emitima gyammwe gyonna okuyingira mu kusaba kuno n'okukkiriza nga tumanyi nti ensonga zonna ze tugenda okuteeka mu maaso ga Dadi agenda kuzikolako. Njagala kubayita okuyingira mu kusaba kuno. Katonda okusaba. Ayi Kabaka atagwawo, Katonda omukulu ow'eggulu n'ensi, ng'otukoze bulungi nnyo mukwano gwaffe Yesu bw'otulese mu kusaba kuno. Laba mazima olina obuyinza, kubanga abantu bwe basaasanya okwetooloola ensi naye otukumaakuma olw'ekigambo eky'okusuubira, ekigambo eky'okukkiriza, ekigambo eky'obutuukirivu. Okuyita ku mutu guno Mukama kawabeere waasumululwa. Waliwo omukyala eyaliikiridde ly'ezzadde lye. Mukama yalireka wala nnyo okuva waali nga terina na kuluŋŋamya. Waliwo omukyala eyalaliikiridde olwa famire yonna gye yaleka. Omwami yalaliikiridde
olwa family, eyeeraliikiridde olw'emirimu gye, eyeeraliikiridde olw'ebibye. Awulira ng'akutuddwa nnyo okuva awali ab'eŋŋanda, okusomozebwa ne bwe kukuba amaka nga yandyagadde okubeerawo nga tekiyinzika. Naye Mukama gwe yaggulawo ate omukisa, n'atambula n'abuuka amayanja n'agenda gy'ali n'omutuusayo mirembe, ekitegeeza nti Mukama ekyo kisuubizo kyo era waliwo emikisa gy'oteekateeka. Mu kutya okufaanana bwe kutyo ng'omuntu yeeraliikiridde awulira akutuddwa okuva okumpi ne family, musize emitima gy'abaddu bo n'abazaana bo abali ku mukutu guno abasaasaanidde mu mawanga ag'enjawulo. Mukama bakumekume ezzadde lyabwe, amaka gaabwe, ebintu byabwe byonna bye baaleka obikuumire wansi w'obufuzi bw'omukono gwo era obibakuumire Mukama. Abaddu bo n'abazaana bo Mukama bwe batambula okugenda n'okudda kabasisinkane nga mirembe. Bwe kwokuume ebyabwe wakati nga Uganda etabuse, ekibbattaka kyeyongedde bakuumire eryabwe. N'abo abasiguze, abatambuze, abeenoonyeza ebyabwe bakyala kimpadde bwe banaatuukanga ku byabwe kabatye olw'entiisa yo Mukama, nga yeebulungudde, nga yeetolodde, ng'esiisidde okwetoloola ebyabwe. Oba amayumba gaabwe kagaleme okuddamu okumenyebwa, Mukama teekawo bakerubi bamalayika abakuumi. Mukama abantu baabwe beeraliikiddeko oboolyawo balwadde, eriyo n'abali eyo naye nga baalwala, bakosefu, bagonvu, kyokka ng'ate obulamu bwabwe bulina kuba bulamu okusobola okwebeezaawo n'okukola emirimu. Bawe omukisa Mukama ogw'enjawulo, golola omukono gwo obawonye emirimu gyabwe. Akasente ke bafuna oluusi bakasindika ne kafa Mukama, ne kafa bufi, naye ng'omwana wo Mukama asula ku mpaama, asula ku tebuukye, talina kya mirembe, n'alya emmere gy'atateekeddwa kulya, naye laba bw'akola essente ne zifa. Nsaba mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi, Mukama bwe baddayo okukola, ensimbi zaabwe kazirabe omukisa, kabalabe ebibala eby'okukola kwabwe, balye ku ntuuyo zaabwe, basanyukireko mu ntuuyo zaabwe. Nsabira abaana baabwe bageziwaze yonna gye bali, oba basaasaaniddewa Mukama gwe bateekeko obukuumi, omwoyo wo kabalondoole, kabasumulule okuva mu busibo obw'ensi eno, naye abawe eddembe, abaana babeere ezzadde erikutya eri erikusinza. Tusabira okweraliikirira kwonna, emirimu gyonna, tusabira buli pulogulaamu yonna. Abamu balina n'emikolo gye bateekateeka naye nga bagiteekerateekera ku masimu, abalala bazimbira ku masimu. Mukama bazimbire, kuba gwe bw'otazimba abazimbi bateganira bwereere. Kawabeerewo okusumululwa, kawabeerewo okuzzibwamu amaanyi, kawabeerewo okudda obujja okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.